bas ensonga eziroza mukulu bamita gravity omutuju achalemedde ku bayimbi bana abasatu abasobodde okubatenga bakwatidde endongo y'eggwanga Uganda. Gravity agamba nti ku kyasa kino ye agamba y'omu kubasobodde okubatenga ekyasa kye emyaka gye yagiramu yakulembedde. Kati nno omukulu ono anenyeza okuli abayimbi Bobi Wine, anenyeza Chameleon obutamu postinga ku luye okupostinga ekivulu kye ku concert yenga wesobola okubatenga etambula. Agamba nti abayimbi aba basatu tewali n'omu. Bobi Wine yagaana okumupostinga, Bebe Cool wadde ka posti, Chameleon yamugamba nkolera yakalango munnange nyina ekivulu nga lumu okitobba, tewali wadde n'akamu. Kati agambye nti abayimbi aba basatu bagende balime kubanga tebakyalina kye batugamba kuba endongo tebalina. Agambye nti Chameleon talina ndongo naye nga tuzeeko emabega abasajja bano abasatu music ebasobola okubatenga bamusanga teyali mwangu wadde n'akamu olw'ensonga nti social media tezaaliwo zonna YouTube biki naye basobola okubatenga bakikuba paka akadde kano. Omuseeto Gravity gwasobodde okubatenga ayogerako gwakubiddeko endongo. Abasajja bano endongo ebagitandikamu tebyali byangu. Akadde kano ye Gravity agambye tebalina kye baŋŋamba. Agambye nti ndi muwagizi wa Bobi Wine nnyo ne n'agaana okumpostinga. Ndowooza ekisinga omulumo olw'okuba nti Bobi Wine yapostinga Fikfa Maika gye buvuddeko ate n'agenda ku kivulu kye ng'omugenyi omukulu. Kati yabadde asuubira nti Bobi Wine ayinza ogende wa Gravity. Ensonga ne zaawukana. Kati ndowooza obusungu bwe buva. Omukulu ono abalumbye bonna abasatu agambye tebalina kye bagamba ggwanga. Alumbye ba legend naye amalako ulira ngenda kwetondera muntu yenna kwa kinayogedde sinza kijjawo industry tugenda kubeera ku bantu basatu ng'omu politician omu Chameleon wa kabinnyonnyo ninga sawa zino tewali music si mu bubi ebyaddala tewali tegeera muve ku birimbo alina ennyimba nnyingi hits nnyingi bikoze bite naye tunuulira ekya saawa zino ezo nga saawa zino tunuulira mba Nigeria tunuulira abaana abapya basike ba luga olanga bibachokuba rema nenga mupya tegeera kati nze tugenda kunkaka kola gwe kyoyagala mulwa kuba mu muvuma ku Facebook sino mwogera nnyo mugenda kunkanga nze sinywa sitamira basi agambye mbutanywa tatamira. Agambye nti abagenda omuvuma agambye nti Bobi Wine right am postinga ekitegeeza Bobi Wine kati yaddamu kuba bulango yafuuka bandawusi. Gravity omutuju yabadde ayagala Bobi Wine apostinga ekivulu bala mu kyategese. Omwana Gravity uuna akyayogera agamba nti ulire bya Gravity era teri kintu kyekola ngamba nakikoze balwana nnyo balina akantu kaabwe ke baakola akakuukulu kaabwe k'abantu basatu ate ba mikwano. Bobi Wine mukwano gwa Bebe Cool mukwano gwa Chameleon mukwano gwa Bobi Wine tegeera ba mukwano basatu beekubira amasimu naga industry tulina ogifuga tulina okubeera nga yeffe bafa abamalayo tulina okuba nga yeffe basebo tulina okuba nga yeffe wetali tebibaawo kitegeera naye Mungu atuyamye n'atuzibula amaaso nga olambo bapere mu mupiira batukaba ne bawummula Pere yawummula abala ne bajja Maradona ne bawummula kali abala banaafuna ddyo omukisa ddala basi omukisa gawabo abayimbi bangi nnyo. Bobi Wine akutte ku bayimbi bangi nnyo. Chameleon akutte ku bayimbi bakingisa abaani bonna bayise mikono gye. Bebe Cool baleese Bobi Wine bakutteko abakutteko. Gravity okuba ate nga avaayo ayinza okuba malala na ssente ze yafunye naye yeebuuza lwaki Bobi Wine yaganye okumupostinga. Takimanyi nti Bobi Wine abeera bize ali ku pipeline neera Gravity agambye Bobi Wine Chameleon beetereze. Chameleon yena mukubira essimu dokita nakukubira nenkusanga nakusangwa oba twesanga nekusaba waliyo wa enasa ne waliyo nekugamba akalango nyama opushingire koli w'amaanyi gwe kitaffe gwe taata gwe mukama wange gwe buli kimu awe ngenda kulaba tegeera n'ayitamu nenzira muweza zi message nga taziddamu gwe kulya saamu yita buyisi saamu nyega namunyega namuleka bulesi bwali tagenda kunyikwogerako tafu osobola n'omulanga ne batajja abantu naga kolanze Bebe Cool tugenda kujja mu bintu byo ekisoboka yeka ne muzirifaanu wa Bebe Cool si mu bubi amazima ga Katonda sirifaanu wa Bebe Cool sina nnyo ndongoye simanyi naye ennyimba nzimanyi bwakasepiki waya bino bayita batya gwe yayimbira mu ddungu love every day every day kanyumira tegeera naye ye Gravity oyo
ng'agamba nti abayimbi abasatu tebalina kye bamugamba, tagenda nakwetonda. Bagamba nti yeetondere Chameleon Bobi Wine munone kuvu kubeera nazimbire ku show yange Chameleon zonna nze nifani wa Chameleon number 1 wa Bobi Wine oba Bebe Cool oba Chameleon oba ani tetondera muntu yenna mu kajone garubini sigenda betondera kinayogedde kye kituufu lugogonyi kubye mirundi ena nimbye. Aya basi ku bayimbi abasatu abasodo okubatenga bakwatira endongo okubatenga ekyuse Bobi Wine, Chameleon, Bebe Cool ne bajja ne bakwasa Radiant Weasel, David Utalo, Eddie Kenzo. Gravity agamba bonna abasinga akadde kano ku kyasa kye generation ye nga bwe bazze agamba yasinga. Ebya Gravity ze nsonga ezo.